Kadama TV olwo Kadama abuuza wano ekibuuzo nga kikwata ku kintu kya contract. Bakadama bangi kati babuuza nnyo bintu ebikwata ku contract, even the fact that kati abasigaddewo oba abaliwo kaakati abamu bakyagala okubeerayo ate ng'okwagala okubeerayo olina okubeera nga ozza bujja contract yo. Ono Kadama agenda tubuuza oba ekibuuzo kye yabuuzizza agamba ayagala okumanya asobola okwongerayo contract ye emyezi 7 ne gutaba mwaka ne gitaba myaka 2 naye n'agamba nti myezi 7 okusinziira engeri ebintu gy'abirawamu yayagala myezi 7 gyokka abaze ekibalo kye ng'aba ayitawo adde e Uganda kyabuuza. Tengenda kuteekerako ddala oyo tujjamuwa abeere nga yennyini akyebuuza ekibuuzo kye naye kambigatte waliwo Kadama yabuuzizza bwe mba nsayininga contract nsobola okubagamba ne bannyongeza omusaala. Ne wabeerawo n'omulala eyabuuzizza bwe mba nsayininga contract nsobola okubeera nga nange nteekamu ebintu bye njagala okubeera nga tugoberera. Kansooke nziremu abantu abo nammwe mujja kubawa ku magezi. Buli bw'osayininga contract empya kitegeeza muyingidde okutegeeragana gwe ne boosi wo, ng'ate okutegeeragana kuno kutegeeza nti boosi wo akyakwetaaga era naawe okyabeetaaga. Gwe okubeera ng'osayininga contract ogize bujja kitegeeza nti abantu abo famire eyo tonagifuna mu buzibu. Ate ne boosi okukkiriza osayininge contract akkiriza ogisayininge kuba aba ategedde nti ye gwe omuntu gw'ayagala. Ebintu bibeera bwe biti oba ge gano amagezi nga nze gembawa. Bw'oba obadde okolera emitwalo 80 bw'oba ogenda okusayininga contract ne boosi wo empya gezaako okugamba boosi wo nti okusinziira ssente ze mbadde nfuna oba emitwalo 80 mbadde nsaba tomukaka mbadde nsaba onnyongezeemu nfune $1,20,000. Tageti yo bw'ebeera ya $1,000,000 gamba emu 2. Bw'ebeera tageti yo ya $1,20,000 gamba emu kitundu kuba ajja kwagala azisale. Togezangako n'oyogera ssente zennyini ze weetaaga kuba aba naye ajja kugamba nti kale katugende 50-50 ogambye emu kitundu kansaleko nkuweemu 2-3 aba agudde mu gaapu zo. Bw'onooba oyagala $1,000,000 mugambe emu 2 ajja gamba tugende 50-50 ogende ogwe mu $1,000,000. So gezaako okulaba ng'oyogera ne boosi wo kuba okulinyuwinga contract jjukira nti omuntu eyajja nga tomanyi kukozesa washing machine kati ogimanyi kitegeeza ogenda kubanga emirimu gikwanguyira. Omuntu eyajja nga tomanyi kukozesa gaasi oba kuuka oba kiki ng'ebintu electronics oyo tomumanyi ali owaka kati omumanyi kitegeeza olina experience. Era omuntu yenna gwe bawa omulimu ng'alina experience ssente ze zibeera za njawulo. Naye mbeera muvudde Uganda abakadaama abaakolako mu nsi z'Abawarabu ssente zaabwe zibeera za njawulo ne Kadaama atakolangayo. So gezangako okulaba ng'oyogera ne bakama abo babeere nga bakwongeza ku musaala kyekisooka. Then ekyokubiri ekintu kyonna ky'olabye nga tekitambula bulungi mu contract ye yasooka gezangako okulaba ng'ekintu ekyo kyogeraawo nga tonnateeka mukono oba nga temunnabeera nga mukyateesa ku contract empya. Kuba contract empya kitegeeza kubeera kuteesa ggwe ne mukamaawo. Teesa ku bintu by'olaba nga kibadde kikunyigiriza. Teesa ku kintu kya wifi. Gamba boosi wo nti boosi mbadde nteesa wifi eno gye mumpa mbadde njagala tubeere nga tugyongezangako nga bakuwa wifi eyo oba olina okubeera ng'okyogerako. Oyinza okuteesa ku kintu ky'essimu n'ogamba mbadde nsaba oba nfune kuba tulabe bakadaama be bagulira amasimu amapya. Oyinza okukyogera kugamba boosi okukigaana tekitegeeza nti nno kibeera kivve. Gwe teesa ku kintu kyonna ky'oyagala ne mu complaininga ku budde obw'okwebaka. Oyinza ogamba boosi mbadde nteesa neebakenga around oba neebakenga ku ssaawa 2 nzuukukenga ku ssaawa 2 kuba contract ebeera mpya nti lwaki emirimu onoogimala mugambe emirimu nja gimala kuba experience gye nnina emyaka gino 2 gye nkoledde ebintu kakati mbyanguya mangu.
era teesa ku contract teesa mu contract eyo oyogere ku kulya kw'emmere. Bakadaama bangi mutugambye nti omala okufumba emmere n'otagirya oba ne bakuwa emmere efisseewo. Mugambe mbadde nsaba buli kintu kyonna ky'oyogera beera mugonvu. Mbadde nsaba emmere bwe mba nfumbye emmere nziggyengako eyange nammwe mutwale eyammwe. Akubuuze lwaki? Lwa nsonga mugitwala ne mmala okugiryamu ne mugizza, bwe tomulaga nti ogyenyinyala gwe mugambe mugenda ogizza ng'ewoze, ke kakodyo k'omuyitamu, egenda okuba eri eba ewoze n'engifuna ng'ewoze. Naye tomugamba mbu ate ne mmala ogikwatirira ne mundeetera ebikwatiriramu. Awo tebeera nteeseganya, awo oba omuggyako, gwe mugambe mugenda ogizza ng'ewoze. Then waliwo bakadaama abagamba ku bintu bya nti tebabawa bintu bino ebyetaagisa nga sabbuuni, nga eddagala ly'amannyo. Eno etayimi yo okubeera ng'oyogera ku contract eno nti contract eyasooka boss twali tuwandiise nti mulina okumpa ebintu ebyetaagisa basics oba basic needs, kaŋŋambe ebintu ebya bulijjo, ebintu by'okozesa nga sabbuuni, eddagala ly'amannyo. Naye ate bwe natuuka wano nze mbadde mbyegulira. So mbadde nsaba contract eno empya, ekintu kino nga bwe kiteesezzaako kibeere ddala nga ky'ekintu kye tukola, nga mumpa ku bintu ebyokukola ki, ebyokubeera nga ebyenkozesa mu bulamu bwa bulijjo. Kati awo boosi bayinza okujja n'agamba naye engeri gye nkongezaamu ssente tukireke ekyo ekintu mbeere nga nkola ki, nga gw'obyegulira. Bw'olaba ng'okibalansinze oyinza okireka, kugamba contract erina okubeera nga mwenna muteeseganya. Oyinza omugamba kale engeri gy'onnyongezaamu £40 nja kubyegulira, kuba jjukira nti era abadde akusasula ziri £80 ng'era gw'obyegulira. Kati wanaana okugamba nti gw'obyegulira tekibeeramu na buzibu. Then buli kintu kaŋŋambe nti tetusobola kubeera nga tumalayo ebintu byonna. Negezaako okubeera ng'olaba ekintu kyonna ekibadde kikunyigiriza mu contract eyasooka, gezaako okulaba nga okyogera mu contract ey'okubiri. Kuba ebintu bye musinze okwogerako ekisinga ddala number 1 gubadde musaala gwammwe, nti omusaala mutono. So chance yo yeeyo ey'okubeera nga osaba omusaala gw'owulira nti oyagala. Bw'oba omanyi nti n'Omufiripino oba Omufiripino abadde afuna $1.5 gyogere nti gwe gy'oyagala. Kuba ababoosi bagenda bagamba nti gavumenti yammwe ya Uganda, ogamba akati bino tebiri mu gavumenti ye Uganda, biri between me and you, kuba sikolera gavumenti ya Uganda, nkolera gwe. Kati omuntu talina kugamba nti gavumenti ye Uganda yereeta ensobi eyo nesayininga contract, omugamba okay yakola ensobi eyasooka naye ate sigenda kudda mu nsobi ki, mu nsobi yakubiri. Njagala tusayininga ekintu kino nga kiri fair. Kuba jjukira bannayuganda muli bantu bakozi, mukola nnyo. Kati okukola kuno nammwe mulina okubeera nga mukulagira mu kintu kya contract kino, mu musaala gwammwe n'obeera ng'ofuna omusaala ogukola ki, ogwegasa. Jjukira ne ku n'ekintu kya air ticket, mukyogerere ddala mugambe nti ebintu bino bye tuwandiise njagala birabikola. Kuba ekintu kya air ticket mulabye nti kitawaanyiza nnyo bakadaama bangi, nga batuuse okubeera nga baddayo baboosi babagamba nti ffe tetulina ssente za air ticket. Ne babeera ng'ate bambi bakwata ku busente bwabwe babadde bakoleredde aye ne bagulamu air ticket. Bwe kibeera ne possible boss wo ng'agamba nti oyinza omugamba okay njagala is it possible bw'obeera ng'oweereza ssente zange za air ticket bwe ndiba ngenze next of kin wange, waliwo asobola okkiriza n'agamba bw'oba olowooza sijja zikusasula nze kansukumire omuntu gwe weesiga. Kugamba kubeera kuteesa, togezaako kubeera ng'okaka, negezaako okubeera ng'oteekawo naawe ebintu by'omanya nti no bigenda kubeera nga bikukolera. Naye nga sijja kwogera bingi nnyo ku bintu biki bye mwetaaga, kuba bingi sisobola kubimalayo. Manya buli kintu ky'oweetaaga, buli kintu ky'obadde obuuza Kadaama TV, ky'obadde obuuza bakwano bo, yeno time okubeera nga okyebuuliza boosi wo okubeera ng'akuyamba ku kintu ekyo. So katufunyewo wano Kadaama omu abuuza ku kintu ky'emyezi kino, agamba nti asobola okusayininga contract emyezi 7 mu maaso
waliwo n'abalala baatubuuzizza 3, waliwo omulala mwaka. Halo nnyabo, oli Kadama TV? Nsobola okwongezayo contract ez'omusanvu nga tuwezezza mwaka, kubanga contract yange egenda kuggwako, enaatera okuggwako. Yandibadde yaggwako kubanga najja mu Saudi 2018 omwezi gw'omwenda nga 17. Kati nensookera mu nnyumba nenjikolamu emyezi 2. Ennyumba eyo nenjivaamu mu mwezi gwa 11 nga 27 nenzijja eno gyendi Hayiri. Hayiri nayingira mu 11 ennaku z'omwezi 27. Kati madamu wano naŋŋamba nti nina okukola ki, okukola egyo emyezi sirina kubalira ku contract enkadde, mbu gwa mwenda mbu nina okujjuza emyezi gyabwe egyo. Kati contract yange mbu ebeere ng'eggwako mu gwa 11 nga 27. Kati twali twateesa nti nno wendigenda e Uganda nkomewo kuba famire ennungi, nkomewo mbwe emyaka 2 nzikiriza, naye kati nze nakyusaamu neŋŋamba, twabiteesa nga COVID tannaba kujja, naye kati nze nakyusizzaamu nga mpulira nkooye, neŋŋamba kannyongeremu bwongezi myezi ngende nga sidda, ne sinnaba kibagamba. Kati simanyi bwe baba bali ku puroguramu nkadde baba bali ku kikuba tebannyega, kubanga katugenda mu gwa 11 contract eggweko naye tebalina kye bannyega. Kati nsobola okwongezaayo paka myezi 7, entandika okuva mu gwa 11 nenyongerayo emyezi 7, oba abeera Juni awo abeera ggwerako simanyi.